Mwetu finga wetu wayo okubanga te tukuwa updates zona ezigenda maso mugwanga area Uganda chadachi enyonyi ya jeno yoweditu wabura Museveni ekurashinze enyonyi enyo ya UPDF chadachi mwetu egudde mchitogo ate nebako na mukadde gwerumiza na gamba kumukutu obedanga kububezi fetukue boligulire eritu sala mumaso wivanyuma alwasawemo tuba tukutusako amawulire eranga bulijjo osoka no likinga video ate wobomaze oji likinga mwatu nosobola okubanga ojiwulira paka lweggwako olwate mwatu no commentinga endowooza yo wano kumukutu ogwa PROJOURN media ngenkola ya February ate mwatu tusoka kutumira ku bantu baffe abenjawulo abantu baffe abali e Dubai abantu baffe abali e Qatar abali e Jordan abali e Saudi Arabia mwatu tubagamba mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli chadachi ate mwatu enyonyi chadachi ya helicopter enyonyezo ezamaje mwatu yavudde mubanga ate ne yerindimula ekigwo mu kifo ekimanyiddwa nga Saaka ekifo ekimanyiddwa nga Saaka kigambibwa okuba nti enyonyi enyo etomedde ekitogo netomera n'akayumba akayumba akabadde ak'omukadde era nga ba witnesses abaddewo bavuddeyo ne bakakasa nti omukadde ono alumiziddwa bubi nnyo era bamuyodde yodde ne bamuddusa mu ddwaliro ate abamu ne bakakasa nti okusinziira ku babadde mu nnyonyi aba UPDF balabiddwako bo ng'ennyonyi eno bagibuseemu nga tennaba kuyingira akayumba ako n'ebyo ebitogo go eranga abamaje badduse mu bunnambiro ne batuuka ku kifo ekyo olw'ensonga nti kibadde kilomita ng'emu okuva ennyonyi eno webaddeva badduse misinde okutuukawo basobole okondoninga off area eyo abantu baleme kugituukako na kutekinga bifaananyi nagezaako ku recordinga biki ebibaddewo oluusi ensonga zino ziba top secret oba ziba ziba obanchi tentia ziba za munda bintu nga bino tuka o helicopter nga zino okugwa so mumbere yo byebyo esawa zino byenkuletedde yemu kuze update byenkuletedde nga bulijjo fetwe wayo okubanga tukuwa buligulire buluvanyuma lwa sawemu gwe kumukutu berako ojja kubanga ofuna story trending nga mugwanga area Uganda likinga commentinga edo subscribing.